Mbasebo ni banyabo, maasuzi mtia mwini mtia. Amanya gange, yanze na suna, lina. Kakati kuno kulabula kugenderi Susan. Susan yobadde mukwano gwange nnyo, nnyo, nnyo. Susan wakwata milioni 10 n'ozimba, n'ongama nkutwale ku musawo omuganda. Eyiganga. Susan nengusitula nenkutwala. Naye ekyensanyu, wali omaze okunnyinyonnyola kiki oyagala. Bwani nyinyonnyola kiki oyagala, nakuyita emabega, mulekeraawo okwesiga abantu. Nengamba omusawo. Nemugamba jajja, muwe eddagala eritabula okuva ku epaka ku zedi. Kuba wali oyagala eddagala litabula bbaawo na mukyala we. Era eddagala erimu n'olimpa nditwale wa Teddy. This time Teddy manyi ondaba era omumanyi ndi mukwano gwo. Kati kimanye Teddy, kimanye Susan nti eddagala lyewamba ntwale wa Teddy. Nalireeta wuwo mu nnyumba mwosula. Nalireeta. Kano katandika butandisi miliyoni 10 nazirya omusawo wamuwa miliyoni emu n'emitwalo 8. Akugukusiza omulimu gwo. Bannange bakyala bannange mulekeraawo okwesiga mikwano gyammwe. Susan kino kibeera eky'okuyiga. Yenze lina omumanyi. Nze nasuna lina. Omumanyi ndi mukwano gwo. Baizaawo obusente bwo buwampa. Nabugulamu akapoloti enakawuka. Naye bagamba lw'oyagaliza muka kitaawo, luta nnyoko. Nze gwe wali wensiga ennyo, nze yakulyamu olukwe. Kano katandika butandisi. Katandika buki butandisi. Teddy nali simumanyi, nga mmanyi gwe nga mukwano gwange. Naye abakyala mulekeraawo okwesiga abantu. Mulekeraawo okwesiga mikwano gyammwe. Susan nakulyamu olukwe. Nakulyamu olukwe kati jjangu nnono nsibe. Obaddeyo ku musawo omuganda omugambe lwaki mwateesa bino mbyogedde. Mbyogedde katandika butandisi. Katandika butandisi. Lwaki weefuula omulokole ng'oli mu basawo baganda? Omusawo omulala gwe wagendako entwetwe Mama Tendo ye yakutwalayo. Bannanga basabira mu kyaki ya Bugingo, Mama Tendo mumumanyi alikuba ashazi. Mukyala bamuyita Mama Tendo alikuba ashazi. Kakati Susan, jangu nnone, onsibe, oba onzite, anti muyina nnyo ssente. Atujja kweyongera okutomera, ate toyina ky'ojja kunkola. Teddy simumanyi, gugwe mmanyi nga mukwano gwange Susan Makula. Mukyala wa Bugingo. Hey! Susan mbyogedde. Nagamba, nze nina olugambo. Ninkugamba naye ebibye sobola byogera kati mbyogedde. Siba bulungi. Susan omwezi njagala gukunyumire.